wamanga ganabili Yerusalemu ne Palestine Urusi wavawo kugugulana njagala kukubulira gumunya mpuliriza ndi Melei president wegwange lya Argentina wajide ngeyo yemu ku nsonga erimu mukutesebwako kiki ekisigala wajukira emabega kawo amawanga gavuddeyo nga na Amerika eyo mweri ne galowooza nti ddala kikulu nnyo olw'okwewala ebigenda mu maaso omuli n'okutirimbula oba okutirimbulwa kw'abantu mu lwananda lw'e Gaza n'obutakwatagana wakati wa Isirayeri n'eggwanga erya Palestine abafirisuuti abo kisaanidde amawanga gombi gabangwewo kubanga olwaleero ekimanyiddwa mu kitundu ekyo nti yensi ly'eggwanga erya Isirayeri ng'amazima ddala okuviira mu mwaka ddala ogwa 1948 abazungu lwe baakakaatika eggwanga lino erya Isirayeri ne limala lyetuuzaawo kabutidde mu kitundu ekyo okugugula nakubaddewo ate kyasangula ku mapu y'ensi ezimanyiddwa eggwanga lino erya Palestine n'olw'ensonga eyo abakulu nga bateesa nti waakiri wakati mu bigenda maaso amawanga abiri gonna gategeerwe nti weegali mu kitundu kye kimu Isirayeri ebenga ekola ebyayo ate nga n'eggwanga erya Palestine nalyo likola ebyalyo mu kitundu kye kimu bafune ensonga ezisobola okubagatta bave ku ezo ezibaawula ekituufu n'olwaleero ebigambo bino bikyawulirwa ng'ebyobuwemu mu matu g'abamu wadde nga waliwo abalowooleza ddala nti ekyo kye kinaaba enteekateeka esaanidde enaaleka ng'amawanga gombi n'ensi yonna geeteredde njagala kubuulira ti Isirayeri obutatereera wawamu n'eggwanga erya Palestine obutatereera ensi ojja kwesanga ng'eri mu busambattuko kakati gwe weewuunye nti olwaleero mu mawanga mangi ebintu biseerebwa olw'okuba olutalo olugenda mu maaso wakati w'amawanga gano abiri saakubuulira wano nti abasajja abahuuthi abawangaalira mu ggwanga erya Yemen nga bawagirwa eggwanga erya Iran bayifuddemo ku liyanja awo liredisi era ebintu bingi nnyo ebitakyayitawo ng'abantu ababivuga balina okubalaamiriza ne bayita mu ŋŋendo ezaawala olw'olutalo olugenda mu maaso kakati n'olw'ensonga eyo ng'ensi yandyagadde amawanga gano abiri gatereere obaolyawo n'ebbeeyi y'ebintu ng'amafuta n'ebyokulya enaavaawo nekka kyokka nkubuulidde nti ye pulezidenti Melei owa Argentina ayagala na kukyusa kitebe bakijje Teravivi kye kyandibadde ekibuga ekikulu oba kye kibuga ekikulu eky'eggwanga erya Isirayeri bakitwale Yerusalemu kubanga Isirayeri kino kiba kijongedde ettutumu n'amaanyi ensi bweyongera okugimanya nti ekibuga ekyo kyayo era kye ky'ensi eno ekikulu omulunya mpuliriza ebibuga biringa nga 10 bye tuyinza okumenya naye nja kukubuulirako ebitono ennyo kakati bw'ova ku kibuga Yeriko giyite Jeriko kino kiri mu nsi ye Palestine awo ewali olutalo olugenda mu maaso kino kyakawangaala emyaka 1,100 kakati bw'ova ku ekyo kye kisingira ddala obukadde mu nsi yonna oddako ekibuga Damasikasi kino ekibuga nakyo kimu ku bibuga ebikadde ddala ebikulu bibukuku nga kino kisangibwa mu nsi ye Siriya kakati era mu bibuga ebiyinza okuddirira awo byebibuga mu kyekibuga Yerusalemu okutuukira ddala mu mwaka ogwa 1967 ekibuga kino eggwanga erya Palestine lyali likyakyebalako nti kibuga kyalyo bwoya naye okuva mu mwaka ogwo ogwa 1967 obwetwaze bw'ekibuga kino oba obwannannyini bw'ekibuga kino bwaddizibwa oba bwatwalibwa eggwanga erya Isirayeri n'okutuusa olwaleero ekibuga kino kyafuuka kya kirwanire mu bigambo ne mu bikolwa nga buli omu alowooza nti kikye era n'ensi nnyingi ezaagala okutabangula oba okutereeza ensonga eriwo kati egenda mu maaso ey'empalana wakati w'ababiri bano waakiri oyogerako ku kibuga ekyo Yerusalemu omu n'amanya nti omuwagira omulala n'amanya nti tomuwagirira ddala era tomwagala wamukyawa nnyo nga bwe tulaba Meleya akikoze si kulwa nti kimuguddeko bugwi nedda ayagadde okulaga obuwagizi bwe eri e Yerusalemu eri Isirayeri olwayongera okubiyisa aba Hamas abakulemberera mu ggwanga erya Palestine omulungi ampuliriza ensi eno yonna bw'ogyetooloola bw'obalaabala erimu ensi eziri eyo mu kusukka mu 15 kw'ezo bw'ogenda okutunula mu ggwanga erya Isirayeri
olw'empalana n'ekkokoberezi ebizze bibaawo okuva eggwanga lya Isirayiri lwe lyaleetebwa ne lituuzibwa mu kifo we liri olwaleero mu kyondo kya Buwalabu awo waliwo amawanga agatakolaganira ddala na ggwanga lino erya Isirayiri n'okusingira ddala amawanga agali awo mu kyondo kya Buwalabu ate n'amawanga amasiraamu nakubuulira nti Isirayiri bwe yajja n'ereetebwa n'eteekebwawo amawanga mangi gaajeesulubabba ngeri nasuje yeesulubabba engalabi kaakati njagala kukutegeeza nti ku mawanga amangi agali mu nsi amawanga 97 gokka ge galina ebitebe byago mu ggwanga erya Isirayiri kyokka ku mawanga 97 amawanga 92 ge galina ebitebe byago mu kibuga Tel Aviv giyite district ye Tel Aviv eno ye wali ekibuga ekikulu ekimanyiddwa mu ngeri ey'obutayiikiriza ekyeggwanga erya Isirayiri kakati amawanga 5 nga n'eggwanga America n'eggwanga Guatemala Honduras n'eggwanga erya Kosovo ge galina ebitebe byago eri e Yerusalemu eggwanga erya Argentina erikulemberwa kati Melei gye lyagala okwegatta olwo liryoke lyongera eminene n'ebigambo olw'okutuula mu kibuga ekyo bwabadde bukulembeze bwa Donald Trump awo nga butuuka ku gye bunaggwero bagye bwaggweredde Donald Trump n'avaayo n'ayisa ekirangiriro nti ekituufu eggwanga lya America nalyo lyabadde litegedde ensonga mu butuufu bwayo kwe kulaba nno nti yaseeseetudde oba yaseeseetula wunga amaliriza n'aseeseetula ekitebe ky'eggwanga lya America ekyali e Tel Aviv n'akitwala mu kibuga Yerusalemu n'okutuusa olwaleero gye kiri ekinonno kyaleetera amawanga mangi n'eggwanga erya Palestine okutwaliza awamu okusongoza emimwanga emmandwa olw'ebigambo bino ebitaabasanyula nga n'okutuusa olwaleero bikyatambulirwako ng'ensonga weewaawo nga America egira n'ebaako ebigambo byeyogera ng'eringanga ekakasa ekigamba nti emanyi nti n'eggwanga erya Palestine weeriri naye kino kyokka kyalagira ddala nti America n'olwaleero ne bwolabanga epalapalanya nti eggwanga erya Isirayiri libeewo nga n'eggwanga erya Palestine weeriri okusitula ekitebe kyabwe ne bakitwala e Yerusalemu kyalagira ddala nti eggwanga lya Palestine teririiwo era terimanyiddwa nga n'okutuuka olwaleero bwe kibanga ddala Joe Biden yali mu mutima mutuufu oba ali mu mutima mutuufu mu kwogera kyayogera nti Palestine ebeewo nga ne Isirayiri weeri kale asooka asaisetula ekibuga ekitebe akijja e Yerusalemu akikomyewo eno gye kyasookera e Tel Aviv kale nno bino byonna byebirabisa eggwanga erya America nti oba oliawo be boogera si bye bategeeza ate bwe babaako ensonga gye baagala ekikwata ku bantu abalala ne bwe kibanga kituufu bo tebakifaako waliwo n'amawanga amalala omulungi ampuliriza nga nago ku ssaawa eno galowooza okukyusa ebitebe byago ebiri e Tel Aviv nga gaga nabyo bisaanidde kubeera eri e Yerusalemu ku kitebe ddala nga muno mwe muli eggwanga erya Hangare ate n'eggwanga erya Fiji kakati ne bano okufaananira ddala n'eggwanga erya Argentina musajja mukulu Merei lyakulembera ne bano kibali mu ndowooza nti ebitebe byabwe wano webitudde e Tel Aviv siwe bijera siwe bisaanidde okubeera nga ssaawa yonna balowooza okubitwala nabyo byegatte ku ziri ensi ettaano okuli n'America bituulire ddala eyo mu bitiibwa naye anaakujja ennimi ageya myoko ng'owulira kubanga newankubadde nga abakulembeze mu ggwanga erya Isirayiri basigadde babuusa kumunga ku nguvu basagambiza nga kimezezza olw'enjala kubanga kino ekigambo ekyogeddwa abakulembeze oba omukulembeze wa gavumenti ya Argentina kibongerako nkubuulidde nti baba beyongedde okweraga nti ensi eyongedde okutegeera amazima abasajja baba Hamas bavuddeyo ne balabula Pulezidenti Milei ne bamugamba nti ssebo lyakamanye ng'akoza n'owebbwa ffe twali tulabye abanene emirembe engalo si ggwe osoose okukulembera eggwanga erya Argentina abakulembeze abalala bangi gye bali ne mu mawanga amalala naye bino ebigambo by'ojja weeteteggula nabyo biyinza okukuviiramu akabasa kubanga ekisookera ddala oli mu kulinnyirira eddembe ly'abantu ba Palestine ng'owakanya okubeerawo okwabwe olw'okutwala n'okugaba ekibuga kyabwe eri omulabe waabwe Isirayiri kale nno n'olw'ensonga eyo ffe aba Hamas abakulemberera mu lwannanda lw'e Gaza awo
tetuli basanyufu n'akamu n'eggwanga eryali Argentina ate n'okusingira ddala president ono yakatuula mu ntebe Mereyi Gerardo kale nno ne bamubuulira nti ebigambo yandibadde abiddamu n'abimira naye mwattu ekigambo ekiba kimaze okufuluma si kyangu kuddamu kumira kyokka bano bamugamba nti addemu abizzeeyo gye yabijje mu bituula ekitebe enjala kyetuula mu lubuto okusinga okujja nayo noona ensi eno ng'ayogera ebigambo ebya samwasamwa ebitajjansa omulunya mpuliriza enkolagana wakati w'ababiri bano amawanga Israeli n'eggwanga erya Argentina ezeebaawo ebbanga ddene ng'era etintira ddala nga kiryo kya nkuba weewaawo nga kagwakenga musana era kakiro tabulamu kyokka enkolagana y'abano ejjukirirwa ddala okutandika ng'ennaku z'omwezi 31 May mu mwaka gwa 1949 olwo nno ojja kujjukira nti kyekiseera kyennyini eggwanga erya Israeli lwe lyaleetebwa mu ngeri ya kulerwa amawanga Bungereza ne Amerika ne balireeta ne baliteekaawo we liri olwaleero olwo n'eggwanga erya Argentina ne libakira awo ne litambula n'abawasajja bano mu nkolagana ennungi okumanya enkolagana y'abano ejjukirwa nti nnungi nnyo nnyini kitalo omwaka abamanyi ebyafaayo mu 1982 waaliwo embetezi wakati w'eggwanga Argentina n'eggwanga erya Bungereza jjukira Bungereza ye yaleeta eggwanga erya y'omu ku baaleeta eggwanga erya Israeli naye omwaka ogwo gwa 82 mu byafaayo gulijjukirwa nnyo kubanga waaliwo olutalo olw'ekimpukumpuku olutalo olw'empito olw'ekimpukumpuku lwewo olutalangiriddwa mu butongole nti lutandise luno lwamala ennaku oba kale ziyite weeks 10 ezijjudde nga Bungereza egugulana n'eggwanga erya Argentina olwo nno nga bakaayanira akatundu akamanyiddwa nga Falkland akasangibwa mu liyanja Atlantiki ng'eggwanga erya Bungereza UK United Kingdom n'eggwanga erya Argentina buli omu akaayanira akatundu ako kandibasa ng'agandi kikake bwoya naye wakati mu lutalo luno Bungereza yakuba enfuka eggwanga erya Argentina era baavaayo bafiisa naye akugoba takutadde tabula kyakusuuza n'eggwanga erya Argentina nalyo lyezizibanga akuba nnyazaala okukakkana nga likubye eggwanga erya Bungereza abasirikale baalyo abakunukirizeeyo ddala mu 50 nga balusuddemu akabasi ba Argentina oyo gw'olaba naye ng'eyamuwagawa kiyinule ennyana kiva mu kibeere lyali ggwanga erya Isirayeri lye lyamuwa ebyokulwanyisa eby'omulembe ebyayamba Argentina okubaako kyekola Bungereza newankubadde nga kwali kuba ebbabebbako katono teyasobola kuwangula lutalo luno era oluvannyuma lw'okumuttamu abasirikale abakunukiriza mu lusanvu Argentina yawanika emikono mu bbanga n'aga nti abangi leka nkitegedde leero nti ozannyiranga kugwa wali ozannyiddeko evuvuumira terigwa ku mwennyango n'olw'ensonga eyo nzikiriza Bungereza owangudde kakati omusajja eyawagawaga olw'enkolagana eyaliwo yali Isirayeri n'awa eggwanga erya Argentina ebyokulwanyisa ebyaliyamba okuyimirira we lyakoma kakati ekyo nno kikujjukiza omukwano ogwa ddala nga gwali gubasaliza ddala mu kabu enswa nga yo nnene naye nkubuulidde nti ebigambo bijja bifuukafuuka mu mwaka gwa 2012 awo era ojja kujjukira nti omukwano gw'abana ababiri ne pulezidenti ono Mereyi wajjidde afuuke pulezidenti w'eggwanga erya Argentina gwali gwakosekamu mu mwaka ogwo gwa 2010 eggwanga erya Argentina lyavaayo ne lyesimba kabusimba pida ne livaayo ne linnyonnyola ensi eno nti ekituufu lyali lizudde amazima nti eggwanga erya Palestine lye limu ku mawanga agaali gasaanidde okutegeerwa ensi n'okujjukirwanga va ku biri abazungu bye badde bajja boogera nti kubanga teriri ku lukalala lwaga agali ku maapu y'ensi eno era okukkakkana ng'eggwanga erya Argentina liguddewo ekitebe kyali e Palestine kakati mu mawanga amatono ennyo agayina ebitebe mu ggwanga erya Palestine eggwanga erya Argentina lye limu kugo okutuusiza ddala olwaleero musajja mukulu Mereyi wajjidde ng'enkolagana ya munguubamuko obutafaanana n'embeera bwe yali mu myaka egyayita okuva mu mwaka gwa 1949
Melei yono president wa Argentina mubugenyi buno moya yatulide necha amechirala nti president ye egwanga lya kulembere lya Argentina bali munte kateko okulaba engeri je bayinzo okulangiriramu ekibinja kya basajja ba Hamas nti kya basajja batujju abawedde emirimu manyi wali wa mawanga ngiraga kulembeddwa America gakulembera nekudda ne munywanyi wayo Ameri a Bungereza bano bo balangirira da nti abasajja bano aba Hamas basajja batujju abawedde emirimu wewaawo nga bakulemberera mu ggwanga erya Palestine kyokka ne Argentina y'omu kwabo abaagala okwegatta ku bantu oba ku mawanga agalowooza nti aba Hamas ddala batujju abawedde emirimu kino era kyekimu ku ebyo ebibasongozezza emimwa n'ennyindo bali aba Hamas kale nno bwatyo bwazza ebigambo bwabyogedde nebisigalanga abakulembeze mu ggwanga erya Argentina basanyufu bitya era nga basigadde bamutendereza mu kujja nno meleyono yayaniriziddwa minister ow'ensonga z'amawanga amalala mu ggwanga erya Israeli ye Israel Katsi ono yamwanirize bigambo n'ayogera birungi byerere wakati mu kumuwana wana nga bw'amanyi ensonga nga bwayimiriddewo olwa struggle ey'eggwanga erya Israeli nga bw'amanyi nti Israeli nsi eyeetongodde kakati oyo n'amumala president a prime minister yennyini Benjamin Netanyahu na yeye yazzeemu okwaniriza ye n'obubaka bwe yabuyisizza ku mutimbagano kati ogumanyiddwa nga X songa ye yali Twitter nono naye n'atendereza era n'abuulira ensi nga bwe bagenda okwongera okukolagana ennyo n'eggwanga lino mmere iryakulembera erya Argentina olw'okuvaayo ne lyogera amazima ne litegeeza ensi eno ekigenda mu maaso bwatyo Benjamin Netanyahu bwe yawandiise wakati mu kwaniriza mukulu munne ow'eggwanga erya Argentina kyokka baabakulu obuuyi buli Palestine nyindo yenkata tebaagaana kumanya kiki kigenda mu maaso ku bugenyi bwa pulezidenti ono kubanga ayongera bonoonera n'okulaga ensi nti kye baliko tebakitegeera.